Kampala baniriza etteeka eryanyiziddwa olukiiko oluteekateeka ekibuga Kampala olwa KCCA nga bali wamu n'abakulira oludda olw'ekikugu mu ngeri y'okuggya abaana ku nguudo abakeera okusabiriza ensimbi. Etteeka Child Protection Ordinance 2019 lyayisiddwa nga ligendereddwamu okulwanyisa abaana abeeyongedde obungi ku nguudo z'omu Kampala. Mu lukiiko olwabadde lukubirizibwa amyuka omulonde wa Kampala Sarah Kanyike bagamba nti etteeka ligenda kuyamba nnyo okulwanyisa abaana abali ku nguudo okukangavvula abeegomboledde okubawa ensimbi ssaako n'ebintu ebikalu ssaako n'okukangavvula abazadde abasindika abaana ku nguudo okusabiriza okubaggyamu ensimbi bo nga abazadde okwebezaawo. Okusinziira ku tteeka eryayisiddwa omuntu yenna singa anaakwatibwa ng'akulembeddemu okuteekawo embeera ekumira omwana ku nguudo waakusibwanga emyezi 12 oba okuwaayo emitwalo 40 oba byombi, ate omuzadde singa asindika omwana okubanga asabiriza obanga awaayo ssente yonna singa akwatibwako alina okuwa emitwalo 4 oba okusiba emyezi 6. Wabula bannakampala bagamba nti etteeka eryo ligenda kuyamba nnyo okugendeza ku baana abeeyongedde obungi ku nguudo. Nsuubira ekyo kijja kuyamba okukendeza ku baana abali ku nguudo, kubanga gy'okoma okuwoya omwana nga buli w'omusanga omuwayo essente n'omuwayo 10 akirabanga kyekirungi abeera nga alina ka bizinensi. Nze nkiwagiddeawo KCCA wenakikola tujja kulaba nga abaana bakendedde ku nguudo. Omutima gwa muntu jasogwa omutima mugabe tusamujako omutima mugabe ikala kebalaba bakakwata omusozi bakajja ku nguudo abwana bulabisa bw'ekibugala fye bamasikini ate gavumenti eteekemu amaanyi yambe ne bana abantu abasabiriza simimba balwala kansa balwala biki ekibaweza ssente ogenda n'otuli akaana akagudde eri n'okuyimirira tekakyasobola kuyimirira kyebalisoose ffe kyetwagala bajje abaana abo ku nguudo obusobozi babulina kesi omusolo ogwo yesi gujja kuyambako. Nze ndowooza KCCA nga tennaba kunenya bawa abaana ssente ku nguudo basooke bakwata abo abaleeta abaana abo n'ekyo bwe kitaggweewo abaana tebajja kugwa. Nze abaana sibawa ssente mbowooza ki baali baako ne bwe bazitwalira bakama baabwe era nga wakutteko kaana ako ng'oba ogenda zikajjako oba olina gy'okatwala era bakunenya. Ate amyuka akolanga akulira abakozi mu kitongole kya KCCA Samusero Nkumagamba nti abaana abali ku nguudo basookeredde okusabiriza ssaako n'okudibaga emirimu gyabwe omuli okulinyirira omuddo ogusimbiddwa mu bitundu bya Kampala ebitali bimu, obupande obuli ku nguudo okubibwa ssaako n'obumu kumenyebwa. Gyagamba nabo bakoze kyamaanyi nnyo okusannyalaza emirimu gyabwe. Bali awo laba bamaama baabwe nga babakozesa okusaka akasente kakati abaana abo ebintu bye twakazimba ng'obupande bw'enguudo babumenye abaana abo ebimuli byonna menye wetusimbye pasipalamu yenna bamulinye bamukozeemu abukubo abaana abazze mu butembeeyi. Ate minisita talina mulimu gwa nkalakalira mu ofiisi ya Ssaabaminisita Mary Carol Okoruto agamba nti waliwo abakulu abakwatiddwa ku by'okuleeta abaana ku nguudo okusabiriza. Agamba nti abaleeta abaana ye ng'omukyala abayise ba mafiya, kyokka n'agamba nti wadde beeyongedde obungi ku nguudo abakulembeddemu oleeta abaana abo ku nguudo bonna bagenda kuyiggibwa bakwatibwe bagulweko emisango egy'enjawulo. Essaawa ez'ekyemisana abaana abasinga tebabeerawo baba nga babatutte batwale ssente ezo baziwe bamafiya ababaleeta ne baleeta abaana abo ffenna bagenda kutuluma abalala babakwata n'abalala bagenda kubakwata. Endowooza yo, your views. Kikome kawumaza 2 Galaxy Farmer gwe mukutu goliko eddakiika wasigadde 3 kuwera essaawa 2 ez'okumakya ku olwaleero oli mu program Morning Saga. Katondo kaffe kandowooza olunaku olwaleero etteeka lyayisiddwa erimanyiddwa nga Child Protection Ordinance 2019 mu kitongole kya KCCA n'ekigendererwa eky'okubanga baggya abaana ku nguudo okukendeza abaana abali ku nguudo. Okusinza ku tteeka lino eryayisiddwa mbu singa gwe kennyini weekulemberemu okuteeka omwana ku nguudo osiba emyezi 12 oba okuwaayo emitwalo 4. Singa osangibwa gwe ng'oli mu mmotoka yo okutta 10 okutta 2 oba omwana ku nguudo bakusiba emyezi 6 oba emitwalo 4 oba byombi. Singa gwe okwata omwana omusindika ku kkubo afune ssente oba asabiriza ozireeti n'okwatibwa bakusibwa emyezi 6 oba n'okuwaayo emitwalo 12 oba byombi. Twebuuza mukitandikiddewo olowooza etteeka lino eryayisiddwa lisobola okuyambako okutebenkeza Kampala nga abaana bagwa ku nguudo? Okukwata omuntu awa omwana ssente omwana ali ku nguudo essente si kwe kumalawo abaana ku nguudo. Like always tutreatinga nnyo gundi symptoms nfe kyogenda ku cause root cause abaana bajja batya ku nguudo. Embeera nyingi abaana ze bajjiramu ku nguudo. Abamu bava ku nguudo after being mistreated at home.
abamu bava ku nguudo nga ba victims of abazadde baafa bonna bajja ku nguudo rather abamu ne bajja ku nguudo ng'ettaka lye baalisenda for example nga kiri ekifo kye baasenda ettaka nga abantu bagenda bangi abamu ne bajja ku nguudo olw'embeera ng'oba mwana mwennyini yeesuddemu eddalu n'akola kinajja abamu ne babeera transported by traffickers ne babalita ku nguudo kati mu kifo ky'okunoonya tulina okukola etteeka nga ligenda oba okukola engeri ezinoonya abantu abakola ki lutukoza abaana gye bakola gye bafubutuka eri ne bodda ku muntu adde omwana ssente n'olowooza nti eyo gundi end cause yegenda okumalawo ekintu ekyo oba oliyimbye ennyo tekigenda kuggwawo anti nkulaza abantu ba mirundi 5 nenkulaga nabo babaleeta obuleesi okukola kyokufuna ssente kati nganze personally first of all wesanga omwana omuto nga nnamu ssente ziri awo oba ali ku luguudo oba tali ku luguudo ng'alina kyayagala ngenda kuzimuwa omanyi lwaki ngenda zimuwa nze ng'omuntu manjagala nzimuwe ng'omwana omuto azikoze kyazaagala ate n'ekirala n'eddiini lyange lingamba okuwaayo okuwa abantu ateesobola bwesanga omwana ninjale muluma asibuusa ali ku street nja kumuwa ssente ojja kuntwala mu kkooti nja kugamba eddiini lyange lingambawo omwana kati kyenkulaga nti etteeka eryo okola etteeka ng'omanyi omuntu alina engeri gyagenda oddiwozaamu era etteeka ze ngenda bba waffe era negwe naasanga nairo nga ninamu ssente nja zimuwa nga simba simenye etteeka naye nga tunoonye engeri gye tumalawo kozi y'abaana okujja ku nguudo si kukwata ate muntu awadde mwana ssente gusi musango ogwo teri nsi yonna gubeera musango okuwa omuntu ekyokulya nga badde ayagala ekyokulya ogwo si musango Mariati etteeka lyo lyayisiddwa kati kyakulya abaana ku nguudo linaayamba like Mosh said, why is it that we are not fighting the root cause and we are coming into, because at the end of the day omwana oyo bw'abanga agenda kunoonya survive ajja ginoonya if it means waliwo abaali batandika nga bwe batuuka ku motoka yo bagyasa kitegeera so at the end of the day they have to realize these kids are on the street for survival abasinga waliwo be baleeta nga abasente n'ebirala mulimu ababbi mulimu abalala but that's not the solution etteeka eryo terina kyeriyamba at the end of the day abaana bano bwe bagenda ku street ne basaba ne batafuna bewe ababbi bemugenda okufuna mayumba gammwe ekiro kitegeera so they should find out why we have these very many kids. There is Naguru Kids Center. They should try to make it better. Put abana babajenga ku street babatwale bakolene centers endala babatwale babewe counseling badde mu ssomero. They should be taking them off the street. So kitegeera nze ekyokuba nti tebabawadde sente sirabanga kigenda obeera solution. Bagenda okutandika kubba. Diga. Minisita agambye nti abamu ku bamafia baleeta abaana ku nguudo no bakwatibwa era bategera maaso n'okukwata abalala ebbanga limaze nga ngobera mawulire gano sirabangayo gwe baali bakutte najja mu kkooti kyebuuzibwa nti abakwatibwa be baani nava ku street bw'obuuza baani be bakwata babateekawa ekyo sikirinaako mulamwa gwonna kyemmanyi kiikino nti ng'omuntu yali abaddeko ku street ng'era omanye enjala ya street bweruma sinza kusanga ddoobo naŋŋamba ankompaayo so ne sirimu waŋŋanirina kubanga mwana ne Kurahani ne Bayibuli n'eddiini etugamba nti yamba oyo gw'olaba nga teyeesobola oba gw'olaba nga yeetaaga obuyambi bwo kiba kirungi nnyo siyinza kuddira mikisa gya Katonda kumpitako nga ndabye eddooga nsabye so ne sirimu waŋŋandirina oyo minisita oba abantu nabonaabo baatudde bagambe emiti gye banywedde mibi bagende ku kabanga oba ku brain ekyo kisinga kujja okay Mosh abakulu mu KCC bagamba nti abaana bana bali ku nguudo newankubadde nti nno bali mu tteeka kubanga babagibwako naye basimba omuddo mu kibuga kubanga Kampala yabeera green ne bagulinyira ne gukala obupande obw'oku nguudo ne babutwala ne babutunda mu scrap obumwe ne babuminyako bokka okitegeera kyekino okubanga kikolebwa nga ng'ogyeko ebyetteeka biki okubanga ogamba nti newankubadde nti nno twagala okukozesa force okujja bana ku nguudo bano naye tubaggyeko bulungi nga tuteekawo embeera okuba nti omwana osinga owajja ku nguudo at least anoonye ekifo ekirungi kubanga ndaba binaku beeyongera bungi ababba amasimu abakola ki kyekina okuba nga kikolebwa okutereeza embeera kale katono nnyo kankulayo ekiri e Kenya balina problem ya street kid ate bali was okitegeera ab'e Kenya bajja bakwata bamanyi n'okukwata empitambi bwati mu ngalo najja ku motoka bwati you either give him something oba agikuba mu maaso agikuba ku ndabiramu y'emmotoka mu maaso omanyi effect esobola okubeera nga agikubye ku ndabiramu y'emmotoka mu maaso of course oba ojja genda ojooze emmotoka bagyoleza mutwalo nze obadde essaawa ezo okuvaawo awo nyiri jja kufuuka a very big problem so kakati solution ziriwo zetuyinza okukola kyeyune nakubalidde ebika 5 eby'abaana abajja ku street ebika 5 ebyo birimu okuba nti no abazadde kitandika ku bazadde mwennyini mu abazaala abaana kankole bwe nti
singa taata akuba omwana w'emiggo omwana adduka ewaka awo tukole tutya anti tata wakuba omwana emiggo omwana adduka ewaka bwe tuba tufunye omwana at the end of the day omwana omuteina basobola omubangula buli omwana gwe bafuna omanyi ati kyagamba ekyokuŋŋanya wano batwalina ggulu ebibata bifo ebyo tobwotegeera ono yavaayo nga abadde ki lwakyali ku street awo otandika n'ogobera n'ogamba taata waabeerawa maama waabeerawa n'ogezaho okuba ng'omalawo ekintu ekyo so kati okwebeeramu kutandikira ku bazadde ng'omuzadde obaawo oba oli musajja owaasa omukazi omulala ng'olina omwana omulala oli omukazi amistreating omwana oli ba state mother abo olina okwebereramu notaddeawo n'osirika busirisi omwana n'agamba bankoze kino naye n'osirika n'oddaawo bankube naye n'osirika n'okola kino oddaawo olw'okuba oyagala nnyo omukazi wo ajja kudduka akole ki agende ku street eyo gundi eri ku family basis tugenze ku kya gavumenti kyerina okukola naggulu remand home enali ngenzeyoko n'osanga abaana bali age ezo nazonna ezava teenagers paka ku bato abasembeyo ddala ddala bangi nnyo abali eri the problem is tebalinayo bantu abajja kubuulira abaana abo exactly bantu kino mbe beekwata kati bwe nali ngenzeyo nange twali tunonya ngeri gye tusobola obayambamu obabuulirira okwogera obatwalira ebintu kyobola nali ngamba dikani recently abaana beetaaga okubuulirira bali naggulu awo okubawonya okukola ki okudda ku streets kati bwali ogezeeko mu ekisenyi kirina centers nyingi nnyo ezirina abaana abakola buli kika kya mulimu baana bato ddala bati abasembeyo ddala wansi kuwenja abaana abo babatunulidde tubatunulidde buli gyeyongera okula ngaakulira mu mbeera eyo afuuka mukyamu be bamenya amayumba be bagenda ne bakola ebintu byonna ebikyamu so tulina kugenda ku koze olutukoze eri wansi minisita agambye nti kalolokolotu omusinga tukola ku nsonga y'abaana bano eringa time bomb egenda okuyingira amaka gaabwe gye bujja. Come on, street kids are everywhere in the world. That's exactly. Number one. Let's first get that. It's not a Ugandan problem. Okitegera kyekisooka. Secondly, nga bwe tugambye, let me just repeat myself. Let's deal with the cause. Lwaki abaana bali ku street? Bavaawa. Tubajjewo. Because making me pay because I gave the child money will not solve it. Okay. Nga tumaliriza tandikire stories ekwedde mu wiki 3 ez'amaanyi. Zogamba nti eno zo sinza kuzivaako. Oba kuzeerabira. Satu ezikoledde mu wiki. Zonna zibadde awo. Moshi. Satu ezikoledde mu wiki. Fresh Kid officially atandise okusoma, which is a very good thing. Era nze namulaba nga ndi confident mu ye ntajja kusoma akolina ebirala byakola. Kyokka yafunye mu 9. Exactly. 87 okudda waggulu. Omwana alina obwongo oyo. Omanyi omuntu yenna alina obwongo obukwata ebigambo n'abifulumya n'abiyimba ne mubinyumirwa aba alina obwongo obusoma ate buno bwe busingana buli obusoma so kati omwana mugezi ya Fresh Kid yasize okunkolera week eno and of course waliwo story endala ey'okuba nti no ba Uganda Journalists Association bagenda mu kooti ne beekubira enduulu neteekawo injunction negamba nti soke tuyimirize buli teeka eryabate bakutuke tuliyimirize kubanga mulina rights zammwe ezikola kinga ba journalists ekyo nali nekibira kya kabi nnyo ebya light bikyakola mu Uganda bagamba rights light bangombe mu ghetto light uko story yange eyokusatu ndoza yeefumamu kebwero okuba nti no Trump alira afeesa afeesa kyayine mumekiza okubanga afeesa eyankoledde nti najjagadde neyokuba nti president muwiki emu tumuwadde 217 billion ali mu kusomesa ggwanga okuva mu bwavu baminister wa finance bakola mulimu ki osanga omukulu wasitukiramu amaze owulira ddala nga aleeta campaign ku mutima. Stop trying to justify. What is your biggest story? Story actually Maria tisigenda kwawukana nnyo naawe era nze sigamba mbu nagiwulidde buulizi nempitako oba nenyumi teyanyumidde yannakuwaza nnyo nenjogera njiraba nembeera gye ndimu kati mpulira nga seemala kuba mu ggwanga lino kubanga si lyange toyinza kuŋŋamba nti omuntu tuulayo actually tegiwera na myezi 2 nti oli bamuwadde billions 17 ne bamala ne bamwongera ali mu kutambula kyokka ng'ate nedda omwaka ogujja financial year egenda okutandika mu June era nayo bagenda muwa ssente 10 Galaxy Farm Stories ezo